ujerele rudeno until nako radilo edikenzo festival edanga abantu bakedde bukezi ekololo balina okwekwata ebifo nga bwolengera awo bali kololo balinze kimu edikenzo festival naye nga byonna ebinaabitambudde mu maaso ngena bambi kutusako buterevu naye nga Nakankaka Lumbuye amwogeddeko bwati birina masawo ate ye bebe kulu kurema namakula byonna birina mukwano tovaawo ngena banga kutusako n'amalala manji nenga kansoko okwebaza gwe ne ya subscribing akuwana boy UG tidaling wakola chamanyi nyo dara heranga nawe tuna kusubscribing mkwano berango subscribing akona ku notification bell ajitubelenga bugiri yetu teka yo mkwano gwasoka odzifu na nenga sinagenda maso madem kusabaka video kando kampele ka like atika subolo kubanga keyongeda nenga sera vizaba biva organic banonga bako esa edagali obutonde okukujanja watch radachi berango bakona goku namba yabo yesi mwasa wateye haja tikaloda kulombera edua ebibadde byesi byonna ne bikola ki ne bitao sobolo bako nako ku namba zabo zesi mwasa watu babirenga bakuyamba naye nga tutambulizewo anti lero edikezo festival banange ono mwana yasinga ono yanga mandela buli omu amwesunze nga mwana buli omu amwesunze olunaku olwaleero naye nga byonna ebinaaba bitambuliddeyo byonna ngenda kuba mbikutuusako buterevu anteyo muyimbi benimani mukwano ekivvulu kyasaze eno omukuloni yabadde n'ekivvulu wali elugogo ku cricket oval anti bamutegekera ekivvulu ku lwokutaano kyokka ate nga ne ku lwomukaaga Eddy Kenzo olunaku olwaleero ayinayo ekivvulu kye bannange Ugandans will never disappoint bannange teri n'omu yalabiseeyo oero ng'obedde ayimbira butebe bikalu bannange ekyamutuseeko yenayina promoti yamutegekedde ekivvulu kino yakoze ki yamubalidde kafu anti buli muntu yenna yesunga Eddy Kenzo bannange yeye bambi maziga merere na ate nga nkujeyo Bobby Zonto mukwano ate bo bakikubye wali elugogo bakikubye abantu babadde bangi era bambi unaku rali bavudde ne bibaza abantu timwe bali kubabeererawo abana Uganda mwabalaza amaanyi obedde abasinga bagamba tebajja kola biki ate liyo Benimani ate Bizonto na yesebo bakikubye era nga abantu babaddeyo mu bungi banyumiddwa basanyusiza abantu bannange mwebale kubate nga mukola ki nga muba wagira naye ate nga nkujeyeyo mukulu ye bebe kulu tukimanyi bulungi bebe kulu emabega kulemanga yakaja mu music industry yabeeranga amanaging nga bayimba bonna ne biitinga kanako mu ngambo yali agala mufuula mukyala we ebyo si byafu wano ku Wonder Boy naye olunaku olwajja omukulu ono yavudde na gambu yali agala kutaninga Rema into a Tiwa Savage but she choose to perform at weddings bannange omanyi nga babo mu comment section tebeewummuza ne bamugamba bebe kulu who failed you to turn Zuena into Beyonce bannange bantu mmwe anti bebe kulu yakukuluma laba nga Rema ku ddoboozi lye ne talenti ye yandibadde nga tayimbira ku mikolo n'atejjukira music gwakola ayina kubanga yimbira ku mikolo bintu bwe bityo bwa kitegeera naye nga ye bebe kulu wali ba in-laws tebamuyisiza bulungi naye nga ate masawo ngenda bankulekera omukulu Lumbuye anti avuddeyo natutangaza mu nsonga za Nakankaka mbu neera temumuwabudde mbu akolera state byonna gambi kuteereko butere maso ku media zonna diversion kubanga tukufulumya information crucial netawanya basajja bana emitwe kanjala bagamba waliwo akakyala akatufukidde kizibu mu Uganda kato ufana yake ni usegu na michi akampu wako ka state agent, ka state funded ebintu mtu minami mkola, wawe kakola ni mbishi yari nga mbuba mbuja kuma ude ganchu uka chuka na kataka msidwa uko pressure nienda basa umwana sigira kumensha ringa ringi ni mumanyi temu mwabude teri mwana ina muzadde nga ina family era nga mwana mugana wa muna Uganda asola kula bintu HB bitekila chitegezo mwana ina family nezo kubanga mwole kwa umuko seri ntu binu ili okuteko butambu busegu no kubanga avira kumedia kulika sera yi yaani alina cheche nja ule chisinga kubachara avala era musegu kuenkana chi atasobola kweso nyuwa media kubanga ino ula mwogo kubira uo sunu mwuchitegele ndi umwana uyu naka minja akamufuga akamutwala bonaba bakozi ba state bamuko sanga diversion mumberoko era ngira sabagana ngabali ku TikTok abogora no gobulenzi tukole ebintu bitugasa n'okusharinga ebintu bitugasa ebintu by'okusharinga ebusego mubere ku kintu kye kimwogere kiba kitegeeza nti omusajja wabaagala abakwate obwongo abateekaawo so nno mbasaba oyo mwana mwesonyiwe n'omukosanga diversion.